tukwaniriza mu program ekiwummulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula wano ku 96 katonyeze 6 Spirit FM. Abasamunyanga n'abazikantu abafise n'abokya musango guno gwabula kwe gwetunga gututeefeeko kujja kuzika ebyo gavumenti tebisobola ne poliisi eno nyibuzeeko kwekwata tujja amaaso ku kibwetere kati tusale amagezi ag'okutangira abalala waliwo ensonda awatera okuba obuzibu tusimbe wakakko twetegereze ebiriwo byasekoloza byajjamu ebityo n'ebyesemba buli ebyo Katonda yazza bibye. Musango guno nja kukusa ku bannange banaddiini abaatula Katonda basajja bannange tusobagaye leero ku luno nkuba ku nnyama abaweebwa akakisa k'okulembera obuliga kati enkole yaffe ng'etufaananya emisege wadde ndi munnammwe kambalangire ndyoke mbalangula omusana oguyinza okuyamba ensi. Bantu ba Mukama twabalimbalimba ne tubakisa amakuba agatukuutibwa twaddira ekitabo eky'obulokozi kyo ne tukikuba kabada ne munnale n'akwata kati ffe twesomera buutabuutabo ne tupangapanga obubaka okukyamula abantu nabo mpaawo abagoberera ebigambo bya Yesu ebyatukuutibwa kati nabo ekitabo bakibadala bakijjukira ku Ssekukkulu kukikuba efuufu alwaziza nadda tuzikudde zijateera bakulwa Sande bajja nitutendereza ng'oyo mwava ajja kusamira afuuwe emmindi ey'emitwe omusanvu byonna bikola n'obunyiikivu wadde amagoba agafunamu togalabako ffe twabatuuma amannya amatuutufu ne tubasimba butikiti era we byakoma buli sitaani yeerwawuluguma naba bwe bapapaala n'akuba ennume. Saagadde kujerega abagwakulenya kuba balina ttapuweza namaddala sitaani abanyigaano okulatta n'alatta n'abakaabya bonna olumamiro bantu ba Mukama abo be mulaba mwattu bwe bafuna ennyiika ebaayo ya Katonda kye bateegomba bwe bukuusa bwaffe naawe kimanyi mpawo bwe buyambyeko baagala amazima ag'obulokozi olwo basobole okuwona ebibataagula naye guno omugano ogw'okubageta abalina amagezi bajja kudduka olwo ababisi bagwe mu lutuula n'ebyekannungu bijja kudda mu kitalo nnyo. Ab'eddiini ebyo ffe tubizaala olw'okuba abalema mu kubuulira amazima abantu abaffe tubageta bugezi nga tubasiba mu mikolo egy'ekiminsani tubassa mu bukulu
nga tubasiba empingu basigale mu ffe tuweza akabiina abo abamanyi nga tebikola basalawo kuba naddabo life omukazi omutongole alaga omu yekka n'ateekako oyo wakati lw'obulala oyo tumufuula n'amukebezi gy'obeera bimanyi byatagatta n'obwenzi ne mu bbaala alina ekifo anti atereka ensimbi n'okukubiriza abagunywa laba akatemba ali awo atagambika yatumazeeko abantu abatya Katonda. Oyo lwafudde ne tutikisa anti nga twogera ebikulu tuwerekera omwoyo bannaffe ekkanisa tufiiriddwa omuntu ono abadde wa mulembe era okumuzzaawo kuba kufuba katusabe eddunda awummula emirembe kwe ebyo by'owaana abakukeneka anti bakimanye emmanju alinayo essabo tuweddemu omunnyo mu kakyo kano nze ndaba n'ensi etandise okufunda kati bwe wajja omuntu abakyamula ng'abalina obulumi bo bamweyuna bw'abeera omusego gwesibye eddiba n'ebyekannungu bijja kuddamu nsaba tukkiriza omusango gwaffe nze era mbasabye twenenye okulimba ensi bannaddiini twenenye okulimba kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo eseka sipiriti mmanyi kasunsomola kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo kaliwulira amazima gasisiimula emyoyo kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo kaliwulira ebbaala zidimiremu omwenge kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo kaliwulira ne poliisi tugimaleko emirimu kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo abo betusumba be batagula ebyalo kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo kaliwulira eggwanga tuli muli sitaala kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo kajja bannange twenenye okulimba ensi kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo kaliwulira ng'enkuba ku nnyama kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo kaliwulira kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo kaliwulira kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo kaliwulira kano mazimanga gabalagala mu ggwacyo kaliwulira. Mukama yeebazibwe. Amina sebu. Tuli butereevu ku Speed FM 96.6 nga tweyambisa tekinologiya ono aliwo mu nsi ennaku zino. Mukulu Kigula. Sebu. Lamusa ku batuuze. Abalungi abatuulidde tubalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe. Mwasuze mutya eyo mwe mutuusaako engalo okusoomoozebwa kwe tuyitamu tweyongera okunywera era tulage ebinywa byaffe mu Katonda tubaze okusaako pulogulaamu yaffe ekimulo kya Mukama waffe ebirawulirwa mu Mande na birwa kusatu tukaba ne Mukama byatteese ku mitima gyaffe tweyongera okwewagala okumanya ebigambo by'obwakabaka bwa Katonda pozi gye tukoma okubimanya gye tukoma okukola ebituufu naye oba olina gwoza okusaako muzuukuse oba okweteekateeka ddakiika mu 2 zikozese oluvannyuma tubandule mu nnyeri ya Mukama waffe Yesu sebo kakomezaawo neyanziza sebo kantandike n'okukubiriza abooluganda era binaamala ojja kusaba ku nsonga eno tuli mu kyobeera ekya COVID-19 bulwadde n'endwadde endala naye buluma mu ngeri yaabwo tebunnaba kunnuma naye bulina bwe bulumye bemmanyidde ddala naye twagala kuzzaamu ensi amaanyi nti ne bwe tuba nga tutambulira mu kiwonvu ekyekisiikiriza eky'olumbe tugume kubanga Mukama waffe ali naffe oba wamukkiriza ekiseera kino ekizibu era okiyitamu ne Katonda waffe alina obusobozi bw'okukusomosa ekiwonvu kino mu ngeri yonna gy'asiima era obulwadde wadde butta abantu naye abasinga obungi bawona abalwala be batono ku bantu abali ku nsi ate era abawona be bangi okusinga abafa ate Katonda waffe mu kiseera nga kino bwe tumukyukira ne tumukoola ne tumukkiririzaamu alina obusobozi bw'okutusomosa ekiwonvu kino ekisiikirize kino tukiwona kubanga ebisiikirize bingi ebibadde ku bulamu bwaffe eby'entalo ebyakawumpuli omulala ebyenjala byonna bisiikirize
byakufa nga kutumamira bwe kutingolanga kamunye bwajja ngayagala okukwakula akakoko kadda nkali wansi w'ekisiikirize ky'akamunye ng'asigadde kutola butoozi naye Katonda ataasa obukoko obwo naffe ajja tutaasa nga tumukkiriza era mbadde nga sinagenda maaso na birala mbadde njagala osabire abooluganda n'eggwanga lyaffe ku nsonga eyo saba tuleke tugende mu maaso n'okutumira n'ebirala kitaffe nannyini eggulu n'ensi tugulumiza okusinga ebigulumizibwa era tukuwa ekitiibwa okusinga ebiweebwa ekitiibwa tukakkana wansi w'obukulu bw'omukama nga tulina obwesige gy'oli gy'osobola okukola kye tukusaba tuwayo eggwanga lyaffe si lyokka n'ensi yonna kubanga kino ekizibu si kya disitulikiti si kya ggwanga lyokka limu naye kya nsi yonna mukama ekyawandiikibwa kiri mu Abebulaniya kigamba nti ndinyeenya ebiri mu ggulu n'ebiri ku nsi mukama kiteeka bakaataggo tubiwaayo mukono gwo gw'obirinako obuyinza obirinako okuteesa mukama kiteeka bakaataggwawo ekiwoobero kino kye tulimu kyonna mukama kitange nga tutambulirawo mu kisiikirize eky'olumbe ekyokufa mukama kitaye tukiteeka gy'oli kikyenga enkuba bwekya kikyenga omusana we guzikira mukama kitaye kabaka ataggwawo tulina obwesige nti osobola okukikola era kyetuba tukiwaayo gy'oli mu nnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Awo wentumirira ssenga wange ni Analukwago nti envuuli giyingire ya mukama waffe ama ani emakere nti nywera ddala mu minvuuli omwami n'omukyala musisi era mwenda mbasindika mu minvuuli eyo eya mukama waffe n'abooluganda bonna gye muli ku bugazi bw'ensi eno mwenna tubatumira abayita mu kizibu kino nga kibakutte ku mibiri essaala yaffe mugiwulidde emitima gyaffe gisaba bwe gityo Katonda ayinza ebintu byonna atubbulukuse ekizibu kino era tujja kibbulukuka mu linnya lya mukama waffe Yesu. Sebo kikula tumira bo tusabe tutandike. Naye nkwetasseko nga ntumira abooluganda yonna gye musinzira ku bugazi bw'ensi eno abasumba bannaffe bakozi bannaffe mukama waffe baganda baffe abali ebunaayira nammwe tubatumira nnyo muganda wange Butayi manyi obadde mukosefu naye abakulinaanyi bakundabire nammwe ab'okubbowa katusabe Katonda waffe omulungi n'essanyu n'eggonjebwa tukakkana wansi w'obukulu bwo nga tuzze okuweereza amakya ga leero tusaba obeera omabega w'ekigambo kyo kyoluke mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu kisangule obulimba sitani wazze atulimba kisimba amazima ge w'amalira atambulemu tuwaya bakiwuliriza n'ebibalwana nabyo mu lya mukama waffe Yesu amiina. Program ekimuliro kya mukama waffe omwaka guno tuli ku nsonga y'omunnyo n'omusana. Lero twagala kutunuulira ekigambo kino products for global needs. Products for global needs. Ebintu ensi byetaaga. Ensi erina obwetaavu era erina byetaaga. Obadde osaba anoyogera ku kigambo kiri mu Ebulaniya essuula ey'e12 laba ekyasigadde omulundi gumu nate nja kunyeenya si nsi yokka naye n'eggulu kati okunyeenya kuno ku nsi ffe tukuwulira bwe tutyo ate n'eggulu lirina bwe liwulira ffe situmanyi Katonda byakola eri naye byakola ku nsi tusobola bitegeera. Katonda tali mu katyabaga mu bigambo bino ebiriwo kaakano. Ffe tuli mu katyabaga naye akatyabaga akanene si ka COVID kubanga COVID alwaza bulwaza natta ng'ebirala bwe bitta. Akatyabaga akanene kati keeka obutamanya kigenda mu maaso na kukola kigwanidde kukolebwa. Eri abakkiriza bwe batamanya kigenda mu maaso bajja kumala obudde bungi mu bitagasa. Ne abafuga ensi n'abantu abagituulako abalala bwe batamanya kigenda mu maaso era bajja kukola ebitajja omwaganya gwe bayiteko. Mu kiseera ekyakatyabaga ebintu ebitabadde bya nsonga bitandika okufuuka eby'ensonga. Waliwo omuggo ogubeere mu nnyumba yo bulijjo togufanako kitiititi naye lwokyaza omusota mu nnyumba lwotandika okulaba obukulu bw'omuggo ogwo. Waliwo ebintu bye tuteetaaga mu biseera ebimu tugaasi bikulu
ebikwanso waliwo biyinza obutabeera nsonga naye bw'oba ogenda ku buku fe abambala amakanzu kyotandika okunoonya ke kakwansa akatono ennyaako kooto kyamana kugula ku dduuka bulijjo kati olwokeetaaga kubanga olina okusiba ekkanzu yo waggulu awo waliwo batatunga bulungi awasigala nga wabikuka. Envunza bwe zaasinda baganda baffe ab'ebusoga ebikwanso byafuna emirimu n'ejjeezi n'ebirala ebiringa ebyo. Waliwo products z'otolowooza nti ozeetaaga za makulu okutuusa nga abaddewo akatyabaga akazikwetaagisa. Mu mmotoka zaffe zonna musaana okubaamu kye bayita first aid kits. Ezo zibaamu ppamba n'ebintu byonna ebidduukirira omuntu ng'agudde ku kabenje. Emmotoka ze tubeeramu ze tutambuliramu zikola obubenje ne tufuna ebisago oluusi ebimu tetwandifiiriddewo oba tetwandibadde na bubi nnyo naye emmotoka eyinza okugwa naye yange ennyini gye njogerako eyinza okugwa nga temulimu wadde akadondi ka ppamba. Kati akabaate ngaako bwe katuukawo ensiru ezikuka ne gadde bino birungi okuyita nabyo oluusi kyava babiteekako ng'etteeka. Emmotoka ezimu tezirina seat belts era abantu balabanga ekibakyafuwaza naye ezo bazikuteekeramu mu mmotoka kuba bamanyi bakutuuza mu kintu ekidduka ekisobola okukola akabenje ate baapima dda nti bwekigwa bwe weevulungulula osobola obutavaamu si lwakubanga ndi kikusse naye kubanga gwe weeragajjalidde bo baakipima nti bw'osiba olukoba waddeko eyandikukusa omutwe oyinza okufuna olubale. Tulabyeko ku bavubuka abaali bavuumula emmotoka negwe neyeevulungula yonna neggwawo naye ne bavaamu nga bataaguuseko butaaguusi kubanga baali bakoze ekyamagezi nga basibye enkoba. Kaakati ensi eri mu bwetaavu. Waliwo products eziteekwa okuba nga zijja ku market ate ne zifuna akatale kalungi nnyo kuba abantu nga bali mu bwetaavu ebintu ebyetaaga bwe birabikako bagujubana okubitwala. Mukama waffe wajjira ku nsi kino nkireeta nga tugenda okusiiga ekifaananyi. Mukama waffe wajjira ku nsi ensi yali mu bwetaavu obutayogerekeka naddala ensi kanjogere mu nsi gye yalimu eya Isirayiri baali mu bwetaavu obutayogerekeka. Baali beetaaga gavumenti empya nga baagala gavumenti empya ey'Abaruumi eyebalemye. Katonda n'abawa solution n'aleeta product ya Yesu ne gavumenti y'obwakabaka obw'omuggulu n'alangira nti obwakabaka obw'omuggulu bukoze eki buzze. Baali baagala kufugwa n'abaleetera obufuzi n'abaleetera obwakabaka naye ati mwana watu butamanya kigenda mu maaso tebaagobololamu. Baali balina endwadde ng'amalwaliro ezimu gaaziremwa dda. Mwe mwali omukazi yali alwalira emyaka 12 ng'atengezze mu basawo bonna n'ensimbi nga zimuweddeko n'aga nti ebyange biwedde. Mukama waffe we yajjira n'aba ne product ewonya abantu omukazi n'awona. Mmenye ekinjogere ki ndoze ekifaananyi okiraba. Abantu babeera mu bwetaavu beetaaga products ezibayamba. Otwali mu biseera bino nga twakava mu ntalo z'abakomboozi sukaali yagula bwe twaluutinga teyalwawo kuggwa twamunywa naggwawo ne tutandika okukaaba sukaali naye gavumenti bwe yaleeta sukaali twamusimbiranga layini obulimba ne bujja eyafunye n'ateekawo ng'ataafunye ne tusimba layini kubanga waliwo product eyali yeetaagibwa ennyo sukaali n'omunnyo baatuwanga omunnyo omunene gw'agakerenda aganene naye ng'era tuvulubana ne tukutwala nga tolina kyosuula kubanga twali mu bwetaavu. Kati ensi eri mu bwetaavu yeetaaga products ezinaagiyamba mu bwetaavu buno. Ate Katonda akimanyi teri balala balina products ezo okuggyako abantu abali mu Kristo. Kaakati nno Katonda anyenyezza ebintu bino akuggyemu endowooza nti okugenda ku Sande n'okuŋŋaana ng'okutte Bayibuli ennene oba entono oba enzirugavu oba emyufu oba ya zipu oba si ya zipu oba eri electroniki oba eri physical ekyo si kyekikulu. Naye bw'ogenda eri yakimanyi ogenze kunywa mafuta ogenze kunyweza relationship yo naye bw'okomawo obale ebibala. Ebibala bye tubala mu Kristo ze products eziyamba ensi. Enjiri eri ey'okutubulira nitulokoka kugenda mu ggulu egenda kufiira ddala kubanga si ntuufu
singa yali atulokola kututwala mu ggulu buli alokoka gwe yanditutte naye atulokola okutuwa omwaganya ku nsi okuzimba enkolagana naye mu nkolagana eyo muveemu ebibala n'ebibala ebyo nga bibeererawo era nga bigabula ensi era nga bikyusa embeera yaayo. Ekyo bwe kigaana Katonda ajja kunyeenya nnyo paka n'ebizimbe bye tunaavaayo, ajja kunyeenya nnyo paka n'amakanzu bye tunaagavaamu, ajja kunyeenya kubanga Katonda toyinza kumuwugula ku kye yateesa. Owuunye baako ky'ogamba kati. Nti naddala Kasembya toyinza muwugula ku kye yateesa. Alina bye yateesa ate nga bijja kubaawo nga ggwe naye bw'olina by'oteesa lwakuba nti ggwe olemererwa ate bimugituukirira n'ebibyo birina okubaawo. Kakati ffe nabadde nga njogerako ekigambo era wokyogera nga ffe tulina n'ensaba y'abantu egenda kukyuka. Ensaba yaffe egenda kukyuka. Osabire mu layini waliwo Katonda bye yateesa nga tojja kumunyoola biveewo naye nga birina okubaawo. Tulina kusabira mu layini eyo nga bwe nakyogerako olulala nti Katonda toyinza mukozesa nsobi n'omalira nagati mune ati gwe waŋŋambye gwe wansabye senga tewaŋŋambye sande kikoze takikole kati wekiri era wookisaba nga tekijja nga yalaba tekikola ajja kukola ekiki. Kaakati no ku nsonga eyo kutadde ensonga eno egamba nti products for global needs, ebintu ebituvaamu ensi byetaaga oba byetaaga ensi eri mu bwetaavu. Ennyiriri zetutera okukozesa era kanzisome busomi tuyinza obutazisoma wali ne kanzisome busomi wano nzikooneko kubanga twesigama ku Bayibuli kyetulaga. Kirungi nnyo okutegeera Bayibuli kyeriko okuva mu lubereberye okutuuka oba n'ekifaananyi ekirungi. Naye olw'okutandika okufiitinga buli kimu buli ekibaawo ng'okifiitinga mu pologulamu eyo Katonda gy'alaze. Kubanga byateekateeka okuva mu lubereberye ebimu yabikisa n'atabyogera naye mu nnaku ez'oluvannyuma n'abibikkulira abatukuvu be ne birabisibwa mu kkanisa. Ekyo ndi mu kitabo ky'Abefeso n'Abakolosaayi ne birabisibwa kakati ebyama bya Katonda ebikyategerekka nga luli bibikkuliddwa era yatandikira ku bannabbi ne babiranga abatume ne babirabako. Kati batuwa obujulizi nti okuteesa kwa Katonda kwe kuno. Abantu nga bwe yabateekateeka ku nsi baali baakuba byakulabirako eby'obulamu bwe nga Katonda nga buli ku standard eno ey'abantu ku nsi. Kakati ebyo birabikira nga bituukirira mu kkanisa. Mu Adamu w'olubereberye tebyatuukirira nga bw'abyagala. Mu Kristo ono omuntu omujja mu Kristo bituukirira. Era ekyavaga nti nze muzabbibu mmwe matabi. Kati ebibala biri ku mmwe nga amatabi. Ebyo ebigenda okuva mu mmwe byebyo ebyagenderwa mu lubereberye essuula emu 26-28. Tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe era mu ngeri zaffe bafuge ensi. Katonda n'akola omuntu mu kifaananyi kye era mu ngeri ze mwe yamukolera omusajja n'omukazi. N'alyoka aboogererako ebigambo bino. Ebyo Katonda yabyogera nga mu malirivu teri ayinza kubijjulula. Bwe byalema luli ate yabiddamu nate. N'abaga nti mweyongerenga, mwalenga, mujjuze ensi, mugirye, mufuge byonna. Ekyo Katonda yakyogera ku muntu. Eyasooka yali mwana amugjawo n'ateekawo owookubiri ebigambo byebimu ne bikomawo. Yokaana 15 nze muzabbibu mwe muli batabi. Buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala balimenyako. Amakulu oba tobala bibala bino togasa. Erinnya lyo liyinza okuba liri mu bitabo by'ekkanisa y'ewammwe. Abasumba bayinza okuba bakuwaana naye obanga tobala bino bye twogerako bino nga tobala bibala tovaamu kantu akagasa ensi. Togasa ojjudde mukoola ajja kukujjako. Ate ne baaya abalala babaddemu ne bakandalirira boogera myaka gye bamaze mu bulokole. Nze naakamala emyaka 4, nze naakamala emyaka 6. Naye emyaka 6 Katonda anoonya ntontogolo ku ggwe. Badde okulaba ng'oyongera okala bukazi
oli mu bintu by'omwamanyira byemwasibiramu walogebwa wasigalawo teweeyongerako oli ku grade 1 nakati oli ku grade 1 myaka nkaaga oli ku grade 1 teweeyongeddeeko kusukkakaawo wakala eryo ettabi ajja ng'alimenyako eyo lifuuka nku naye agabala ebibala agawawaagula n'agasalira n'agateekateeka bulungi gabale nnyo ebibala oteeka okuba nga watandika n'obutontogolo obutonotono naye kati oteeka okuba nga buli mwaka weeyongera okubala jambula bw'abala olubala olusooka terubeera lw'amaanyi era naye abeera mu mpimpi naye omuti ogwo bwe gugenda gukula nga gulabirirwa bulungi gubala ebirimba buli ttabi n'ogwewuunya buli sizoni ebinyira ne bijja ne birya kubanga bibadde birinda ekyo gwe tofaayo oba binyira bye birya oba abantu be balya oba ndegeya ze zirya eyakuteekawo yateekawo obala ebibala amanyi ababyetaaga kakati okugenda mu Matayo 28 ndi mugende mu nsi zonna mufuule amawanga gonna okubeera abayigirizwa bange nga mubayigiriza okwekuuma byonna bye nabalagira lwaki beekuuma byonna bye yabalagira kubanga ebyo bye yabalagira bwe bamala okuba n'enkolagana ne Katonda ebyo bye yabalagira ne bibeera mu bo amazima ago gaatuyigiriza ne relationship gye tulina naye etufuula ababala ebibala nga ye bw'ali ebifaanana ye ebya Kristo oyo yalabikako mu Isirayiri mukka afuna omwagaanya okukiikirirwa mu mawanga amalala gonna ng'abayigirizwa be amatabi ge gabala ebibala byandibaze kakati ojja kusoma olunyiri lumu olw'Abakolosaayo essuula 1 olunyiri olw'omwenda n'olw'ekkumi tuke tuwe statements zino ez'okunnyonnyola ezituleetera okutegeera ekitabo ky'Abakolosaayo essuula 1 olunyiri lwa 9 n'olw'ekkumi Abakolosaayo essuula 1 olunyiri olw'omwenda n'olw'ekkumi ntuuseewo kale soma wagamba naye kyetuva tetulekaayo okuva ku lunaku bwe twawulira okubasabira n'okubeegayiririra mulyoke mujjuzibwe okutegeranga by'ayagala mu magezi gonna n'okutegeranga eby'omwoyo okutambulanga bwe kisaanira Mukama waffe olw'okusiimibwa kwonna nga mubalanga ebibala mu buli kikolwa ekirungi era mumukulirenga mu kutegeera Katonda nga mubalanga ebibala byonna mu buli kikolwa ekirungi Katonda bw'asimba emiti gye asuubira bibala bw'asimba omuzabbibu asuubira bibala ebibala products ebivudde mu relationship amatabi gye galina n'omuti n'engeri z'obulamu Katonda ze yateekateeka ensi Katonda nga bwe yagitonda yali yeetaaga first class manager bw'amala okutonda byonna bw'osoma ku sitole y'olubereberye n'adde ngisoma eggulo nga kineebaka n'atonda kino n'atonda kiri n'atonda kiri n'atonda kiri n'atonda kiri n'amaliza nti kaakati tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe era mu ngeri zaffe mu ngeri endala bamaneginge ensi n'ebyetaago byayo era omuntu ono ng'asinziira mu nkolagana gye yalina ne Katonda we eyali ennamu a healthy relationship with God he was to produce sustained goodness supplying all the globe omuntu ono ng'alina enkolagana ennungi ne Katonda yali wa kugabirira ensi n'obulungi obutasalako yonna amakulu yalina okuzaala baanaakola nabo abayigirize ekintu kyekimu baveemu ekintu kyekimu kibune ensi yonna mwemuli ebigambo bino nga Katonda byabirambika enkola ng'era nampitukufu aga be fruitful kyetwandigaye mu ludda olulala be productive baako kyovaamu multiply kyetwandiise reproduce weekubiseemu kubisaamu ekyo kyovuddemu kikubiseemu fill up the earth kyetwandigambye distribute widely
ebyo by'okubisizaamu bisansi omusajja yatandika KFC kati anaatera okuyingira mu mukono mu Kampala mu katundu kamu we agenze ekansanga Kabalagala waliwo endala eri Lugogo endala eri Nankani n'aziteeka mu lwa petrol station akati nga twetagana kuva mu motoka ovuga oluzi ng'oyita drive in n'otuka kapointi akamu n'ogana njagala kiwawaatiro n'otuka wali n'osasula ssente ne bakuwalira ekiwawaatiro kyo n'ofuluma mu ddakiika emu oyo yakola product n'agiriproducinga n'agidistributinga njala tekuluma nga KFC weere kujo nga sene zitali mu nsawo n'agamba subdue it mugirye kyenatanga become household darlings sabuni omo yafuuka household darling buli omu ayagala kugula omo okugubulula engoye ze paka lewazze tosi oyo naagwa nabawo nomi oba ali ku kino wabaawo erio byonna bize mu competition era waliwo omo okumanya nga omo yayagala gendizekoka omo oyinza okuba mutumasa gundi erio naye okozesa omo kubanga omo yasookawo obuuka abakungu ne bamuyimbamu n'oluyimba savo omo savo yako kamwa ng'abatabudde asinga ow'emiti n'abagamba subdued subdued mugirye become household names or darlings mubenga buli nyumba baboogerako have dominion then akatale konna mukoleki mukafuge ensi eri mu bwetaavu naye sequence kanda gye yateekawo kangiddemu be fruitful mweyongerenga multiply mwekubiseemu fill up the earth mujjuze ensi subdue it mugirye have dominion mugifuge ku ludda olulala muveemu kyemuvaamu mukikubiseemu kyemukubisaamu mukigabe wonna mukisaasaanye mube ne marketing strategy kyekyo kyokka buli nyumba ebaguleko ng'ebeetaaga awo mujja kufuna kuvuga ensi kubanga buli wemwekyusa nga mwe muliwo abasajja kyebava bakuba enduulu laga nti abasajja abavuunika ensi neno bakoze eki batuuse yesu emyaka ekati giyamala mu nsi ng'aweereza giyamala mu buweereza nga ge mawulire gokka ennaku zino juzi amawulire agaali amanene gakatumba kukuba amasajja kati awo gagenze gavaawo kakati olwao gakedde nga galiko nsimanyi spare parts deal eyafudde awo ge mawulire agensi gagenda gakyuka gava ku muntu naye mu biseera bya yesu nga yesu yali ku mutwe kati yabadde Kapernaum kakati wuyo Nazareeti ate yakoze kino yazuukiza omufu Kerode n'atuuka okubiwulira kakati pulezidenti wa Uganda n'abakungu be tebatulabawo nnyo kubanga badde boogera ku essential workers ffe tuli mu kategori aba essential workers tetwetaagisa nnyo abajaasi be bakulu babageme mangu tetulina na family ffe zitukkiriza kujja ku leediyo naye kyetukola wano singa kibadde kituuka mu nnyumba ye yandibadde atuwa kaadi nti abo mubaleke bagende ku mpewo naye titwetunze ebintu byaffe tulinga embaata tubiika amagi tetugaleekanira batunaabalidde ku magi g'embaata kubanga tebawulira na bwekaaba naye enkoko buli lyekaaba erina marketing strategy liiriomanya nti erisuddewo abadde agenda okulya essenki ekikalu ng'omanya eddiwa eriri oli eggi ne weesulya omuwula naye era ng'oliridde Katonda yawa omuntu enkola eneemuleetera okubanga ensi agimanejinga yonna kikaalo kamu naye lwaki Amerika eri obulungi ne tuba ne Bufalansa eri obulungi ne tuba ne Scandinavia nga bali bulungi ne tuba ne Uganda eri obubi ne tuba ne Zimbabwe eri obubi why kubanga abantu abaliko twali mu science okuvaamu ebikolwa ebirungi ebigasa abantu bonna ku lw'ekitiibwa kya Katonda we are barren tuli bagumba nyongere nakano olyokoteese eso Katonda yatudesigninga n'atutuza mu nsi erina social structured setting kankyogere muzungu we are designed to live in a socially structured setting yatutonda n'atudesigninga tutuwe mu nsi mu bibinja eby'embuga zino ebyenzikiriza ekyo kikulu nnyo famire nga kikulu nnyo enfuga governance nga kikulu nnyo education ng'ebyenjigiriza bya mulembe health tumanye ebyokwejjanjaba business tumanye ensuubulagana kuba teri alina byonna entertainment nga tumanye okwewummuzaamu
ezo embuga zonna zirina ebyetaago ebyo byetaaga products eziri ku mutindo era nga zirina steady supply. Embuga ezo zonna kati embuga ey'enzikiriza eri mu katyabaga k'otolabanga bw'oyogera ebibyo kati kigula gwe n'omala omukatuliki akuwuliriza atabuka. Bw'omala n'obagamba nti eddiini zonna tezina gye zibatwala basooka ne bakunyiigira ne baba balina amagezi beekuba mu ttooki naga nezo zaavaawa ojja kulaba ng'eno yatandika juzi eno y'abano eno y'abali tezirina mirandira mu Katonda. Katonda ky'ataasimba wa kukikuula. Kati ekibuuzo kino tukole tutya? Bali mu bwetaavu. Abantu batodde ssente mu ddiini, abantu bakoze emikolo mu ddiini. Ono eyafudde yagane n'entaana bamuziike mu ya fuuti 10 kubanga akyabakeza okumulya. Kakati oyo yakkiriza nnyo mu Katonda naye eyasigala n'ekizibu ekyokumulya era akyalowooza awooma ng'afudde. Waliwo abajja mukima. Eddiini temuyambye kutegeera ekyo. Oba bamulya ne bamulya kubanga abantu batambulye envunyu zigenda mu munda. Ensonga kyani akulidde era bajja kulya. Otegedde. Enzikiriza zirina obwetaavu, famire zirina obwetaavu, gavumenti zirina obwetaavu. Ebyenjigiriza kati abaana baffe batudde awo bakagigenda kwera myaka 2. Obwo obwetaavu obuli awo wateekwa okuba abakristaayo abalina enkolagana ne Kristo abagenda ekyo kukinogera eddagala. Ensi Katonda aginyeenyeza ng'agenderera ebintu tebiteekwa kuddamu kubanga bwe bibadde bigenda kukyuka era bikyukidde ddala. Oyo omujega yayinza okulooza nti bijja kuddamu bibeere nga bwe bibadde tebijja kuddamu kuba kyekimu. Ekisooka abantu abamu bubadde nabo tojja kuddayo kubalaba. Emirimu gye mubadde nagyo egimu tegijja kuddamu kutojjera. Kakati eriyo abatunda masiki nawo gufuuse bizinensi. Obulwadde bwe bunaawona nga munoonya kirala. Ensi egenda kukyuka. Naye Katonda atulese ku mbeera ey'obunkenke tulabe nti ebintu birina okukyuka kubanga tumujooze nnyo ebintu tetumuwadde kifo mu bulamu bwaffe. Kakati abakristaayo bemwaganya bw'abayitiramu oba naffe tetugasa ajja kutukukumba ng'abalala. Abayisirayiri yabawa omwaganya okwefaako bwe baalemwa okukola ekituufu okuvaamu ebibalalaga nti obwakabaka bwa Katonda bubaggiddwako bugenda kuweebwa eggwanga eddala eribala ebibala byabwo. Kati abakyakiriza ne Isirayiri tusabire Isirayiri musabire Isirayiri nze neesabira nze. Bali abateekako ekigambo kimu mujja kubeera bwe mutyo paka lwe muliddamu amagezi ne mugaa nti aweereddwa omukisa ajja mu linnya lya Mukama waffe. Kati mwamale obudde n'abo sigamba nti mbakulinyira tubalina ku kizibu naye nabo bantu ng'abalala gwanga ng'eri abalala. Katonda afa amaaso ge gali ku kkanisa. Kati Sitaani ayagala kuddira ekkanisa ataagifunuza eri mubale ebibala ebyalema Isirayiri okubala. Ebintu ebikiikirira Katonda ebintu ebituvaamu ebigasa ensi. Bwe baakulaakulana ennyo beefaako bokka. Era n'enjiriri bwe yajja ba Petero laba nga basanga obuzibu ogenda okubuulira ab'amawanga. Bwe yayingira wa Koloneri baanenya munenye. Naye kino ekintu Katonda yakireeta eky'ekkanisa. Ekkanisa erina ekyokuddamu eky'amawanga gonna. Kubanga teriyo ggwanga litalina famire. Teriyo ggwanga litalina nzikiriza na bizibu byamu. Teriyo ggwanga litalina buzibu bwa nfuga. Teriyo ggwanga litalina buzibu mu byanjigiriza. Teriyo ggwanga litatawaana byakuwona byakubeera bulungi. Byonna bye twogeddeko ebyo. So ensi eri mu bwetaavu era yeetaaga products nkole mu luzungu products ez'omutindo ezigenda okuddukira obwetaavu obwo bwe tulina ng'ensi. Adamu yasooka yalemwa okukola products ennungi naye omuntu ono omujja ono afuutuka mu Adamu w'oluvannyuma. Adamu w'oluvannyuma yayogerako nti empeke y'akasooli bwe tegwa mu ttaka n'efa esigala yokka naye bw'emala n'efa evaamu endala nnyingi. Tetwava mu oyo eyazaalibwa omukazi atamanyi musajja eyafiira ku musaalaba n'akomya omulembe omubi eyazuukira n'atandikawo omulembe omupya ogw'abantu abalina embala ya Katonda abalina enkolagana ne Katonda n'enkolagana eyo ng'evaamu ebikolwa ebirungi. Sooka obe kubyogera ndyoke nyogere binaamaliriza. Waliwo otwesibidde nnyo ku kigambo ky'ebibala n'okuba nti byogeddeko nnyo n'abawuliriza bayinza okuba si bwe gusoose okubiwulira.
naye kinsonsomodde nnyo ne kiŋŋenda wala. Ebintu Katonda bye yatonda byonna bivaamu ebibala bigasa. Sooka okuba ekifaananyi ekyenjuba etugasa. Senga obudde bukya neba nga tevaamu musana gwayo eba tetugasa. Eba tetugasidde. Jambula atugasa. Enzizi eziri ku byalo zitugasa. Omwezi gutugasa. Buli kimu kyona kitugasa. Akati we tujja gy'oli ogasa. Otyo wogasa bakubiri bye twogeddeko n'ebirala bye tutayogeddeeko gwe ogasa. Waliwo akaana akansomoozezza mbadde kakozesa wano kajja kavubuka kagenda kakula naye kalwala ennaku zino okugulu. Kagenda buli lunaku ngenda okulaba buli mwezi oguyitawo keyongera kulemala naye nkayita ne kagamba kiki kyanali nsamba omupiira nengwa mu kasiriko. Naye ku kyalo kwe kali kuno kisiraba mukadde waako kaliko kokka kasula wano kasula wali kyenva agamba nti abantu bo be baani yakutwala mu ddwaliro. Naye abantu maama wenina enkolagana naye sinankolagana nnyo naye muganda we gwe nina enkolagana naye ne mugamba taatawo yatafanga naye waali naye tetulina nkolagana. Ne mugamba namba y'esimu ogirina sinzamu kuwa kuba tetulina nkolagana wekansemerera n'okungasa tangasa. Ekigambo ekyo kyankubye wala tangasa ate kati we tukizzeemu. Bw'obanga n'abaana b'ozaala tobagasa ne ku kyalo togasa ne mu nsi togasa. Buli kintu kyonna ekiriwo kiteewa okuba nga kigasa. N'oba namuti nga mucungwa gubadde mu nnimiro yo n'olaba nga tekukyaleeta bibala otaka tekufuula nku tekukyagasa. Kati okuba nga tovaamu bigasa tovaamu bibala kubanga bye bigenda okugasa teriyo muntu atasobola kubanga agasa okuggyako nga alina ebyafa mu ye nga mukalu. Twakula kuno ku kyalo kwaliko enzizi nga zitugasa kwaliko oluzzi naye baagenda batutamu nnayikonto ne luba nga terukyakola nga lwe lwabu terukyagasa nagenze n'okuyitawo nga yafuuka nnimiro. Tukugera nga ogasa kikulu nnyo wooli b'olimu ekitundu kw'oli gy'owangaalira mu kkanisa mw'oli oteekwa okuba ng'ovaamu ebibala kubanga bye bigasa. Kinkuteko nnyo. Amiina. Mu Ssematalo ow'olubebe n'owokubiri abantu baafunanga ebiwundu bingi naye ebiwundu ebyo baafunanga nga byakabenje bisooka okuvaamu kye bayita kookolo oba kangali era ng'eddagala eryangu kutemako kugulu. Naye wabaawo abaavumbula eddagala abasawo abaatuula ne bayiya eddagala bayita penesiri ne litaasa abantu okusalwako amagulu unnecessary abo baagasa. Waliwo ensi we zaakufunira amata nga amata mangi nnyo naye nga gafa kubanga tebamanyi engeri yagawangaaza naye baayo omusajja amata Louis Pasteur n'ayiya engeri eramu amata n'ogabusizaawo ennaku 2-3 n'oganywa nga gakyawoma nga agali fresh. Oyo yakola ki? Yagasa. Newabaawo eyayiiya okukola emipiira egya rabba mu ggaamu ava mu miti n'abeera ng'ensi yeetaaga rabba. Abasajja abazungu ne bajja mu Afirika wano ne bakungula rabba kubanga baalaba ekigasa mu Afirika waliyo ebyomugaso era Afirika bagitunulidde kubanga erimu ebigasa bingi. Ffe Abafirika ffe tuyinza obutagasa naye byo bye tulina bigasa. Newabaawo eyatandika Red Cross ngala abantu bafiira mu ntalo wakati awo waliwo abanga balumiziddwa ne nga tebaliko abajjanjaba kubanga bano oludda ne ludda bakubagana. Eyayiiya ekitongole kya Red Cross yayiiya ekintu ekigasa abantu abali mu lutalo baleme kufiira mu lutalo. Ogendayo nga weeswanta naye bamala okukuba ofuuka muntu ddala. Waliwo eyayiiya St. John's Ambulance. Eyo ambulance yakutwala abantu abatuuseeko obuvune tebatambulira mu za bulijjo. Eyayiiya ekigambo ekyo yayiiya ekigasa. Ebimu nno bino byayiyizibwa abantu bakristaayo naye ebirala si abakristaayo bantu aba bulijjo. Nsi y'abakristaayo eri ludda wa? Ngenda kumaliriza nga ngisomooza nga njogerako nga nange neetwaliddemu. Abefeso essula ey'okubiri olunywa olw'ekkumi
ne Tito essula 2:14 tuzoogerako bulijjo. Ffe emirimu gya Katonda mu Kristo Yesu abaatondebwa b'ebikola ebirungi Katonda bye yateekateeka edda ffe okubitambuliramu. Kanji paraphrasing mu lulimi lwange Oluzungu. We are God's new man created in Christ Jesus to manage earth resources and foster a sense of sustained goodness for all to the glory of God. Kanji them. We are God's new man created in Christ Jesus to manage earth resources and foster a sense of sustained goodness for all to the glory of God. Tuli mirimu gya Katonda gyatondebwa mu Kristo Yesu omuntu omujja nga yatuteekawo okutetenkanya obugagga bwonna obuli mu nsi muno tuleetewo embeera ey'obulungi obutaddirira eri bonna tulyoke tuweese Katonda ekitiibwa. Ekyo ge makulu g'ekigambo kino kiyita Great Commission. Mugende mu nsi yonna mugibunye bino, buli kyalo, buli famire, buli nyumba mubeemu omuntu agasse banne kyavaga muli tabaaza ettaalimu mala negassa bonna abakola ki abalimu. Ejjiika emu emala mu famire omunya ne gulunga famire nebanga enoza omunya. Kati bw'obanga olina famire muva wayirizibwa bino bitubadde mu Pentecost weewale ku bamisiri tosa kimu n'abamisiri ekizikiriza abakulu baleme ekkulimba. Yakutonda obeera omunya akutabule mu bana abataguli. Yakutonda obeera omusana oyakire bana abatagulina. N'engeri gy'okamagaliddeko abantu balabe ebikolwa byammwe ebirungi, products ennungi ezisinga omo ku katale, ezisinga bekoni ku katale, ezisinga KFC products, ebintu ebibavuddemu ebigulika ebyetaagisa. Ffe kaffe tusobola okuproducinga ebintu ne tubikubisaamu ne tubisaasaanya wonna nga tebyo naatukumakumakulu. Yesu buli yagendanga nga bamwagala. Obwala bumuna bumu gye batamwagala era bataayagalanga ng'afuluma ng'agenda gye bamwetaaga. Tetulina buyombo n'abantu abatatwetaaga naye abatwetaaga gye bali era balina enjala nnyingi. We can produce, reproduce and distribute irresistible goods, ebintu ebituvaamu ebitagaanika. Kubanga ensi eri mu bwetaavu ebituvaamu tebigaanika. Ate okubanga tebigaanika tetuziizikika. We are unstoppable. Kubanga buli kituleeta ensi ekyagala tuteekwa okufuga mu mulembe gwaffe. Kaakano ffe tulina okuba tuvuddeyo product emu yanzikiriza okutereeza abantu mu nzikiriza yaabwe eri abagolokose nga bagendereze abamanyiraze kwali ab'ennyingi gye bali buli omu atadde kubanga eno product eyagalwa era mwe mugitoolera ssente esaasaane. Ebyo tunabyogerako ku Lwokusatu. Mwe mugitoolera ssente esaasaane kubanga eri tekitegeeza nti abala tebagiziiza naye tebasobola kumalako. Nkutwale mu likodisi ez'ebyafaayo. Dawudi kyakulabiraku eky'abantu abaasobola talina kulokoka ye yali muzaale mulundi gwakubiri naye yalina enkolagana ne Katonda n'avaamu bino. Dawudi yavaamu security y'eggwanga lyonna eriyitibwa Isirayiri. Waayimukira kabaka yasooka okuba n'obwetaago ng'omuzimu gumulumba nga Dawudi akuba endongo Kamala asinga sebina ne wabaawo eyamuzula nti owange muvuka oli lwagikwata kiba kitalo ne bamuyita nga genda oyimbire kabaka n'atereza olubiri kabaka agudde eddalu aba muzibu. Dawudi yawonya ebikikufa ku kabaka eyali alaluka Sawulo n'amukubira ejjita Sawulo n'atereeramu naye era Sawulo yasigala nze ebizibu Isirayiri n'erumba Abafirisuuti. Omufirisuuti omu n'abeerengako okumanya ennaku 40 nga COVID bw'atwereezeeko naye era omuntu yalina enkolagana ne Katonda ye yazikiza COVID ew'ebiseera ebyo. Katonda bwe yakula obuyambi tebuva walala nayimusa amaaso gange okubeera ngo tuvaawa kusaba kibantu. Dawudi yalina products ze za nvuumuulo. Takubye Goliaasi, tamusse, tagobye Abafirisuuti. Okuvuula Abafirisuuti baalekerawo okwemunkolera ku nsalo za Isirayiri. Babulira wetuuka negandi okuvuula Abafirisuuti tebaddayo kwaŋŋanga kulumba
Isirayiri. Dawudi yavaamu security y'eggwanga lyonna kuba yeebuuzanga ku Katonda bano mbakuba entya kakodyo ki tuli mu kusaba busabi Katonda akola kino tugamba Katonda kubaako kyakola tumubuuza ayagala tukole ki kyuse nsabayo Katonda akola kino gwali mubuuze Katonda tukole ki mu mbeera eno ye akulagira ekyokukola kyuse amaako Katonda okukola naye twamanyire sala zaffe Mukama tumenya tukutula tusiba osiba bikintu tumanyi sooka obuuze bw'obanga osiba sibanga omaze okutegeera nti Katonda kitawaanya abantu awuli okusibe bulungi nereka kusibanga muzibe shadow boxing talina gwayamba okuba bbanga nyimira firimu ya Bruce Lee alina omusajja yatamwa nnyina baali bamuyita O'Hara bwe bamuteeka mu nsiike bakubagana oli yajja n'okwekyanga n'akuba n'akyasa Bruce Lee n'amutunuulira n'amuddamu statement balls don't hit back ebibaawo bw'okikuba tekikuddiza mu ngeri aganizo bwereega ku nkuba ate teyamukubira waawo yali firimu naye oyigiramu Dawudi si ekyo kyokka yaleetawo enfuga mu Isirayiri n'afuga Isirayiri n'omutima gwonna kuba Katonda yamugamba nti gwe vaamu product kati obadde olunda ndiga jange olunda abantu bange Isirayiri Isirayiri tebanga kuna gavumenti etebenkedde nga ya Dawudi era nakati kye bamukuze nnyo the star of David bendera ya Isirayiri eriko emmunyenye ya Dawudi yafuuka kabaka waabwe era n'omulangira w'abakulu mukama w'abalangira bonna mukama waffe bwe yajja yatuula ku ntebe eya Dawudi ku nfuga eyali eya Dawudi eyo product eva mu muntu omu Dawudi yaleetawo enkulaakulana mutabani we Sulemaani bw'atuukira ku ntebe Bayibuli egaa nti Isirayiri yali eteredde wansi w'omutimbizwe n'omwali bulungi enkulaakulana teyajja ku Sulemaani yagisangawo era mu biseera ebyo waasabira Katonda amagezi mu nsi enkulaakulana n'ayongerako bwongezi Dawudi ye yagatta abantu ba Katonda ne Katonda waabwe ng'ayita mu Zabbuli nakati ze twekwata Zabbuli eya 23 Mukama ye musumba wange nange eyo ya Dawudi yava mu Dawudi si yekka ne batali bakoola n'asafu nabo ne bawandiika Zabbuli naye Dawudi yeetikka eggwanga lyonna n'alikulembera mu mwoyo yali pulezidenti ate nga paasita n'aleeta abantu okutya Katonda oyo simumaze nnyo omuntu omu yavaamu ebyo byonna nakati tukyanja ku ebyo Kristo n'abatume be baaleetera ensi omusana n'obulamu buli Kristo yagenda egiva mu nzikiza abava mu nzikiza balaba ebintu bulungi batambulira mu bulamu sebina ku myaka 23 omusana gwayaka mu bulamu bwe nenva mu kizikiza obulamu bwange buva mu kizikiza nentambulira mu bulamu mpangadde okusinga bannanga ab'omulembe gange twali nabo mubidooku kubanze nanywa ku ddoozi y'omusana n'obulamu Pawulo baawandiika buwandiisi bitabo abatume baawandiika that's the books gotanala kuwandiikayo wadde ka pamphlet by'omanyi ogenda bireka wanze nina ebitabo bingi wano nina kubikubisa naye nina ebitabo ngandi mpandiika ebitabo nsobola okuwandiika samoni zange zonna nzirina wano mu likodi products eziyinza okuyamba ki abantu kantuke ku mulembe gwaffe okutuuka ku mulembe gwe abakristaayo bagenze bakyusa ensi ab'amadiini bano tubajerega naye baalina enkola ey'ekkanisa eyasooka ekkanisa nga bwegenda mu kitundu esooka kuzimbawo ekkuŋŋaaniro community etandikira ku kkanisa abantu ne baba nga batya Katonda ne batandika okugula ebibanja ne bazimbawo si ekyo kyokka ne batukola essomero ekkanisa neekola akatale ekkanisa kugamba ekkanisa neetandika social life bwe baatuukanga bana bagenda okusima golodi bwe baatuukanga abagamba nti bajja kuba n'obukaba bwabwe n'obwezira biki era ekkanisa ng'ejja ebeerawo ng'ereeta omunnyo mu bantu bano abagaggawala nga tebamanyi kyakukozesa ssente naye ebyo bibadde bwe bityo okutuusa ku mulembe gwaffe wano juzi wano mu gy'ekinaana ensi nga Uganda yali bubi kankomeweeka yali bubi mu bigambo by'omwoyo nga tutawaana tuli mu ntalo n'ebizibu bingi neewayimuka omusajja Simyoni Kayiwa n'ayimba n'akwata ebbanga lyonna nga ne bwogenda ku bafu ennyimba eziriyo za Kayiwa
nga bayimba ku zenjatule entonotono ze bamanyi zine bayimba ezakayiwa Daudi kabambi kali katore kayimirira nesajja ng'ebyo ebiriwo baayugumya ekibuga nga biriwo n'akwata eggwanga lyonna mu Buganda wano mu kiseera ekizibu n'atuwembejja zatuliisa ne wabaawo bandi ya Good Samaritan ne wabaawo Escatos ne wabaawo abasebensi nabo balina kye baakola yevudde Babugembe evudde Bajibisi n'abalala bangi okutuusa gwe aliwo olwaleero ng'ovaamu kati ensi yeetaaga osobola okunyira n'obeera omusajja akola famire ennungi n'onogera abasajja bonna eddagala ku nsonga ya famire esandisa okubalema yinza okwogera wano nawali niwe kitegere kyengamba ndowooza okutuuka ku gwe aliwo olwaleero watiza okwogera ku b'ebulaaya naye wano mu Uganda mwe bali abantu abagolokose ne baba bye bakola kaakati njala kubuuza abalokole baamuno amasomero gammwe gali ludda wa kananyizamu amasomero gaffe gali ludda wa tutaddewo radio station the radio station esinga okunkolera zonna zikola naye radio station ya Spirit FM njiwa obubonero 10 ku kinne wakyo ngiza n'okuteekako akamu ereeta ebintu eby'omugaso ekuŋŋaanya abantu ab'omugaso nebawo omwaganya nze mazeeko emyaka 10 nekigulawo afe sebo njala kukyomooza nti baako embuga gy'olunda gy'onogera eddagala gy'onogera eddagala tujja kumaliriza nga nzirina ekigambo ekyokwogerako wetwagambidde nti ensi erina obwetaavu essaawa ya leero kino kitome kifula luyimba nga tuyita mu mbeera gye tuyitamu kiswaza n'okuswaza omuntu okugamba nti tugende mu ssabo tunogere covid eddagala obwetaavu buli eri Katonda nga wetwagala nti ndinyeenya ensi n'eggulu okujuliza abantu Katonda abantu okuddeka nti ensi yeetaaga Katonda kino kyokka kino nsuubira okuba tiriyo n'ebirala ebiyinza okujja mu maaso ebisinga covid naye kano katono kano weekati kano ensi yeetaaga Katonda abantu beetaaga Katonda twetaaga Katonda naye tukozeewo ki okujuliza abantu Katonda tubagambe tutya kubanga kati n'ensaba erina okukyuka toyinza kumulagira naye tusaye Katonda tukoze tutya nabadde nga njogera n'abantu eggulo nati waliwo ebintu Katonda bye yagamba nti biteekwa okubaawo naye ensaba erina okukyuka kuba tebijja kuvaawo waliwo pulogulaamu ze yateekawo naye Mukama akuwa obuvumu atuwa amagezi atuwa amaanyi okusobola okuyita mu mbeera eno tukoze tutya so si kusiba na kukutula okutula ki esebo saba nanyini kuno ensi tugulumiza okusinga ebigulumizibwa tukwekitiibwa okusinga ebyobwekitiibwa tusaba ebigambo ebyo Mukama Kitekabaka ababiwulidde babirowoozeko babifumitirizeko babyemu amagoba tugenda kukola tusaba otuwa omukisa gy'emirimu gy'emikono gyaffe n'abalina ebayitamu Mukama Kitange n'abalwadde bonna tubateeka mu mikono gyo mu nnya lya Mukama waffe Yesu amin amin kambi nkase ono Yesu nja kumwagala nnyo olw'amakula agayiwayiwa ku nsi n'obw'obulamu obuliko muyika ebyo byankolera nja kubyogera nga wonna weebale kuwuliriza program ekiwumulo kya Mukama waffe The Light and Salt Status wano ku Spirit FM 96.6 n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu 0776659237 oba 0752659237. Mukama akuwa omukisa. Tukwaniriza mu program ekiwumulo kya Mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula wano ku 96.6 Spirit FM.